Abaana b'eruweero, abaana b'eruweero, amazima mukimazeeko, naye ate nze mbamanyi, mbamanyi bayayeme, mbamanyi mwakoowa. Bannange, munzikirize nsinzire wano nsindike obubaka eri abo abasajja abatulugunya. Mwe basajja mmwe, omwami Byakagaba nga gwakulira nedde wabadde weewaana okutemula abaana, bwe twagenda oyiganga mwakuba omwana amasasi nga ne lwali ewedde. Bwe twabadde Kawempe mwatemudde omwana wa Buganda gwe bayita Kalungi Hasani. Bwe tubadde Zirobwe muze n'emmotoka yammwe ne mutomera omwana omuto ne mugwasa. Muli batemu nnyo, naye basajja mmwe abantu babakoowa, twabakoowa, twabakoowa, twabakoowa. Kaakano abaana b'Eruweero, abaana b'Eruweero, muwulirize, kambabulire kino, mwenawuliriza. Mwali mu mirembe gyammwe, babasanga mweyagalira wano ne bajja ne babasalako, bajja n'amagatto gaabwe n'obusatu bwali buyulise ku migongo. Bafera abakadde baffe ne tubesiga ne tubakweka mu kapanga ne tu balya ne lumonde waffe. Twali bagagga be bamalawo ente zaffe, babba n'amataka gaffe n'egye twali twaziika bantu baffe bajja ne ba kati bawamba baana baffe edimu twekobira nga bonna bonna bali kati bali munda. Banaye, kambabulira ebigambo bino, zino si nyimba buyimba, twogera ekituli ku mutima. Naye baganda bange, njagala obbabulira nga bwe mulaba ekiri wano kyekiri Erango, kyekiri mu Acholi, kyekiri Ebusoga, kyekiri mu Ankole. Mwalabye ekyabadde Embalala nga tugenzeeyo, mwalabye ekyabadde Ekabale nga tugenzeeyo, mwalabye ekyabadde Ekisoro nga tugenzeeyo. Njagala obbazaamu amaanyi, baana ba maama, tetuli ffekka. Bannange, obusungu tebutuluma ffekka, buli omu mukoowu, naye njagala bbawa essuubi nti tugenda kuwangula. Kankozesa ebigambo bitono nnyo, kankozesa ebigambo bitono nnyo. Olunaku lwa leero tulina kubanga tuzze wano kukuba kampeyini yakwesimbawo, naye amazima amatuufu, wano tetuli mu kampeyini, tuli mu lutalo. Wali olabyeyo mu nsi yonna nga presidential candidate nga bamugaana okuyita mu makubo? Wali okirabeeyo mu nsi yonna nga presidential candidate nga bw'agenda okukola rally ng'agobererwa emmotoka z'amagye na poliisi 40? Wali okirabyeko nga presidential candidate agenda okuba kampeyini ne bamugaana okukozesa ebisaawe ebiri mu bantu, ne bagamba genda okampeyiningire mu nsiko? Wali okirabyeko nga presidential candidate abantu abagenda ku rally ye babategerayo misanvu ne babakuba tear gas n'emigo tebagendayo? Wali okirabyeko nga presidential candidate naye nga bw'aba agenda okwogera n'abantu alina okwambala bullet proof ne helmet baleme mutemula? Bannange, muzze mulaba ettemu lye batukolako. Ate ettemu eryo, muwulire bulungi wano, ettemu eryo baalitandika nga tuyingidde ekitundu kya Buganda. Ettemu eryo baalitandika nga tuyingidde wano mu Buganda. Ate Museveni akozesa, munnange, abamu ku bantu baffe, ng'era abazungu bwe baali. Abazungu bwe bajja wano, bwe baali baagala otuwamba, bakozesa bantu baffe, banoonyayo gwe mukkiririzaamu, oba omukulu, oba omukulu mu nnono oba mu ddiini, ne bamukozesa adongowaze abalala bonna. Ekyomukisa omulungi, bannange, mukimanyi eno generation ndalamu, guno omugigi mulalamu. Saabasajja teyali mukyamu ogamba guno omugigi agukwasizza abavubuka. Abaana b'Eruweero, abaana b'Eruweero, wano we tuli abasinga obungi muli wansi w'emyaka 40, abasinga obungi muli bato ku nze, naye nange Museveni we yajjira yansanga nyina emyaka 40, in fact nga sinnagiweza bulungi. Naye oluvannyuma lw'emyaka 40 nga bajjajja baffe ne bataata baffe ne bamaama baffe, Museveni yajja n'abagamba, "Bannange, mutwegatte tulwanyise okuba ekibba bululu, twegatte tulwanyise ekibba ttaka, twegatte tulwanyise okuwamba abantu, twegatte tulwanyise enguzi." Tebamanya ti Museveni baali bamulambuza. Baali bamulaga ekkubo, kumbe ye yali alaba ttaka ddi lyanabba. Olunaku lwaleero emyaka 40, ffe abaali bannannyini ttaka kati tuli bamomboze. Museveni ne famire ye balina mayiro na mayiro za ttaka ze batajja nazo. Olunaku lwaleero abantu bawambibwa enkya n'eggulo nga Museveni yennyini akulembera obbawamba ne mutabani we Muhoozi. Olunaku lwaleero basebo ne banyabo, enguzi eringa enguzi. Olunaku lwaleero bagamba nti tugenda mu democracy, bagamba tulonda, naye amazima ga Katonda kuno kulonda buno bwenkanya. Kati njagala obbabulira, tulina omukisa, tulina omukisa, tulina omuki. Omuganda agamba amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde, amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde, amazzi gakulukutira gye gaali gakoze eki. Baganda bange bwabali wano muyinza okuba temubimanyi, naye fe abamu tusoma ebyafaayo ne bakadde baffe batunyumiza. Abaaleeta wano Museveni baali bakadde baffe, bayinza okuba bakaddiwa n'abalala bayinza okuba baafa, naye njagala obabuulira okubanga weetuli wano bakadde baffe weebali, kubanga weetuli wano bakadde baffe webali. Ze bampita Sentamu kuba nava mu Sentamu. Naawe oli mwana wa nnyoko ne kitaawo, temugwangamu maanyi, temugwangamu maanyi. Baganda bange, njagala obabulira kino: Museveni ne banne, Museveni ne banne bwe bajja wano mu Buganda, naddala wano mu Luweero, basooka kusaanyaawo abo bwe baali beesimbi baali batya, basooka kusaanyaawo bwe baali batya. Bonna bakadde baffe bagenze bafa awatali kunnyonnyola, tebakunnyonnyolangako babishopu baffe engeri gye baafa. Bishopu Kaggwa tebannyonnyolanga gye yafa, Muzaata, Anasi Kaliisa, Kizito Lwanga, Kasira Eggwanga n'abalala bangi bwe baba ku mulembe ogwo ne badda ku mulembe oguddako. Muganda wange, mutabani wa Nadduli batemula mutemule, mumumanyi, mwali temumumanyi, naye nga bakozesa bakadde baffe. Naye njagala obbabuulira tebwetuli buno obuwagizi bwonna bwe mutulaze, njagala obbasaba tubukyuse tubufuule obuwanguzi. Obuwagizi buno tubukyuse tubufuule buki? Obuwagizi tubukyuse tubufuule buki? Tulina omukisa, tulina omukisa ogutalinaayina. Museveni yali alowooza ti abamazeeyo bonna bonna bagenda omuvuganya, era nga abasigaddeyo bonna bwe yali asigazza ba political class nga bo baagala bufo, kubanga bamugamba nti abantu b'e Buganda baagala ssente na bitiibwa. Gasabawo amataayi, gasabawa ssente, abamu bajja nga baagala just kubeera mu opposition. Aba Katonda bwagenda mu ghetto n'ajjayo kibanda. Baganda bange, njagala obabulira, njagala obabulira, guno mulembe gwaffe gwagala ddembe lyaffe. Ate Museveni, njagala okusinziira wano okuweereza buno obubaka: okyayina omukisa, mwe basajja mwe mukyayina omukisa gwe Byabakama ne Byakagaba ne Mwesigwa ne Museveni n'abo mwe mutunyigiriza, mukyayina omukisa. Ffe tukyayita mu ddembe, ffe tetuli violent, ate ffe tetwagala ddembe lyaffe. Naye mumpulirize bulungi, omulembe gwaffe tetukyasaba ddembe lyaffe, tetulisaba mu bulungi. Wagenda kujjayo omugigi omulala. Mwe mutandise otutemula, bwe mutayigire kuffe ne muddamu amagezi, wagenda kujjayo omugigi omulala ng'ate gwe ogwagala ne revenge nga guba nnenya lwaki batta abantu baabwe. Wuliriza, balowooza tupoye, balowooza basanyawo bazadde baffe mbu twapowa. Kati naffe twakula, kati ffe abaliwo ate tekikome kuffe. Bamabebi, jangu ojjire wano maama. Mumulabye ono, mumulabye ono, mumulabye ono. Okulonda okuwedde yali ndowooza tannamera namannyo, yali akyayonka, naye omulabye kati ng'omala ng'ogamba mu group ya Kyagulanyi nja kugimalawo. Oli musiru. People power, our power. Olunaku lwaleero empisa gye batuyisaamu n'entemula gye batutemula Njagala okubasaba, temubangako na muntu gwe mutya, temubangako na kintu kye mutya. Njagala okubasaba baganda bange, tulina omukisa guno olwedde, mbagambye ate nammwe mugoberera. Mwakirabye nti emyaka gyammwe gye giri mu Uganda yonna. Be baali e Busia, be baali e Gulu, no be baali e Lira, be baali e Kitgum, be baali e Kabale, be baali e Mbarara, be baali e Kisoro, be babadde Iganga, era be bali wano. Nina essanyu okubategeeza nti Uganda yeegatta dda, ffenna twegatta dda. Museveni abadde atufuga ng'atwawula mu mawanga, ng'atulowoozesa mbu tetusobola kukolagana, mbu tetusobola kukwatagana, kubanga ye Museveni musosoze mu mawanga. Bw'oyingira mu nyumba ye, bonna bonna ba kika kimu, bonna ba kabira emu. Abaana be gye bawasa oba gye bafumbirwa, bonna ba kabira emu, oba abantu abalala babalabanga embwa. Bonna bonna abamukolera mu nyumba ye ba kabira emu. Kyova olaba ne be basimbyewo, ne bwe baba basimbyewo Buganda, ne baba basimbyewo Busoga, era bangi ba kabira emu. Naye ffe bwe mulaba Dani Magic akubuzeewo, Dani Magic Mulango, Lubongo akubuzeewo, bamuzaala Bunyoro. Yemwe nyalindekani, bassebo ne bannyabo, tugenda mu Uganda mpya, tugenda mu Uganda mpya, tugenda mu Uganda mpya. Kati musirikire mbabulire, mu Uganda empya, mu Uganda empya tebagenda kubaawo kusosola mu mawanga. Mu Uganda empya ffenna tugenda kuba twenkanankana. Mu Uganda empya talanta yo n'amagezi go bye bigenda okweyimirira. Mu Uganda empya emikono gyo n'amaanyi go bye bijja okweyimirira. Mu Uganda empya tebagenda kuba kusosola mu mawanga. Ojja kuyingira mu minisitule nga kabira zonna gye ziri, ogende mu magye nga kabira zonna gye ziri, ogende mu poliisi nga kabira zonna gye ziri. Naye olunaku lwaleero, olunaku lwaleero, abakulira poliisi, ba DPC, bonna bakabira y'emu. Ebyo bikola mu Uganda nkadde. Mu Uganda empya emirimu gigenda kubeerawo. Mu Uganda empya, kino kakibagambe nga musirise, manyi bangi babaddeko amataka gammwe, naye mmanyi mumanyiiwo era mumanyi we gali, kubanga ettaka terisenguka. Mu Uganda empya gweomubbi w'ettaka tandikirawo okusiba ebibi ebyanguwa, naye kyetugenda kifuna bweti. Baganda bange, njagala okubasaba mwenna nga bwe muli wano, n'abo abakadde abatasobodde kujja, n'abalwadde n'abalema, mbasaba mubakubirize baveeyo balonde. Baganda bange, tuli bangi. Akakiiko k'ebyokulonda, ebiwandiiko bikulaga nti abalonzi abeewandisiza bali 21 million. Ezo 21 million oyinza okusanga nga ab'emyaka gyange be basingayo obukulu. Mmwe emyaka 18 ku myaka 35, mwe musinga obukulu. Baboyi, tuveeyo tukube akalulu ako, tuveeyo tukube akalulu ako. Bamaze ebbanga ddene, bamaze ebbanga ddene nga bagezako bakyayisa akalulu, nga mulonda ne balangiriramu owokusatu oba owokuna. Naye ku mulundi guno njagala tukole bwe tuti. Step esooka yakola ki? Kukanoonya. Step esooka yakola ki? Tugenda kanoonya tutya? Mbasaba baganda bange, muleme kulindanga Kyagulanyi kujja. Kano kenzize wano bankubye tear gas jo, nze nyinamu ejerikanyeza tear gas nga bbiri mu mubiri, naye nzize nga njagala mbatunule mu maaso, mbagambe buli omu ali wano ku mmwe muwadde obwakyagulanyi, buli omu Kyagulanyi. Njagala okubasaba, njagala okubasaba buli omu ewuwe muzze mubiwulira. Bw'oba toze mu bigambo byange, ddamu ebya Luttamaguzi. Bw'oba toze mu bya Luttamaguzi, ddamu ebya Nabukenya. Bw'oba toze mu bya Nabukenya, ddamu ebya Kirumira oba ebya Sekabira. Mugende mubuulire abantu bonna bamanye tugenda mu Uganda empya. Mubawe n'ensonga baveeyo balonde. Bwe mumala okulonda, baboyi, temuvaawo. Bakubira byabakama byakugamba, bakubya akagaba byakugamba. Kambabuli ekino bagamusirike mukiwulire. Baboyi, nze ndi munnamateeka, era etteeka erifuga okulonda ba pulezidenti ligamba Ti Munnayuganda bw'amala okulonda waddembe okuyimirira mita 20 okuva ku mmeeza we balondera. Kati mita 20, mita 20 zitegeeza kuva wano wendi ne kuguli omuti. Muntegeera bannange, muyimirire n'essimu zammwe nga mulabisa, muyimirire n'essimu zammwe, temuvaawo, temuvaawo. Bwe mumala okulonda, buli kalulu kamu ku kamu bakabala nga mulaba. Njagala nnyo bino kambibagambe wano. Njagala obululu pulezidenti bafunye ku polling station nga bumumanyi, mu constituency yonna mu bugatte, ne mu disitulikiti yonna mu bugatte. Bannaye mwena mbawadde obwa agent, mugule calculator, mugule calculator. Njagala tukole bwe tuti. Mwami Byabakama atayagala mubeerewo kubanga mubbi, kubanga yeyabbira Museveni akalulu. Naye njagala omutegeeza nti poliisi ye temala Uganda yonna kututiisatiisa, ate tetukola, tetumenya mateeka. Kyenjagala obba omulimu gwe mbawa omulimu. Abantu b'eruweero mulaba ono Bulenda, Bulenda tebamubba kalulu oba mwakakuuma. Banange, nga bwe mugyayo akalulu ka Bulenda ku disitulikiti, njagala abantu b'eruweero mugyeyo akalulu ka Kyagulanyi ku disitulikiti. Njagala zigenda okuwera saawa 1 ey'olweggulo oba saawa 1 ey'olweggulo nga mu Luweero tumanyi obululu bumeka bwenfunye ku bwa pulezidenti. Kino bwe tugenda okukola mu disitulikiti zonna. Bwe tuwangula wano mu Luweero, mutandikirangawo okujaganya. Njagala batuuka okukabala n'okalangirira nga muli mu bibuga, mutandikirawo okukuba pato, okukuba pato. Wulira, wulira, ekyo tugenda kikola mu disitulikiti zonna, tekimenya mateeka. Baganda bange, Museveni ye bwe yali ajja, kubanga teyaliiko mukisa gw'abantu, Museveni teyalina buwagizi, abatabusi bantu, Museveni tebamulondangako. Bagambe, njaga tukozesa obuwagizi bano. Tewali tteeka lyomenya kunnonda, tewali tteeka lyomenya kukuuma kalulu, tewali tteeka lyomenya kusanyuka ng'omuntu wawangudde. Kakati njagala obbasaba, mubeeranga mu bibuga, olulangirira olammwe olumanya ze tufunye, mutandikirawo kudigida. Ekyo kigenda kubeera mu buli disitulikiti. Abamu muli mu kutya mu poliisi ejja tukwata. Ne kino kankibagambe, Uganda erimu ebyalo 777,000, naye mu Uganda bonna abapoliisi tebawera 50,000. Bali 40,000, bali 4,400, ate nga abamu bakadde, abamu balwadde. Amagye nago tebagawera 80,000. Kitegeeza tebasobola kusalako byalo byonna. Ne kino kankibagambe, naye nga muzirise, kino kankibagambe, njagala kibako embongo. Baganda bange, wadde mulaba emmotoka za poliisi n'amagye 40 ze zingoberera, bano be bangoberedde okuva mu engulu, be bangoberedde e Busoga. Mubalaba, emmotoka zonna ziweddeyo. Kyagulanyi bw'aba agenda okukampeininga, ey'Old Kampala Patrol ne bagijjayo, eya military police ne bagijjayo, eya SFC ne bagijjayo. Kaakati tuli wano, ebbombo tebaliiyo, ekasana tebaliiyo. Era olwaleero bwe tumala eno rally ne tweyongerayo engulu, era bagenda kuba tebaliiwo wano. Tebasobola kusalako Uganda yonna. Bino bye mulaba bakola, wuliriza, bino bye mulaba bakola, bino bye mulaba bakola, ekyo bakiyita mind game. Ako kazanyo ka bwongo. Ne bajja ne babakuba wano, ne bamala ne bavaawo. Kati olulala wenkomako wekka, kino kambabuulire. Mu biseera bya slave trade, abazungu bwe baguliranga abaddugavu, nga bwe bajja omuddugavu omu, bw'oba oyigiriza banno omuddugavu talina kuba muddu, nga bakutulugunya ne bakunyiga n'ebitundu by'ebyekyama ne bakutemako n'engalo, abamu babokyeranga awo. Enkeera gwe taata yegwe okuba omwana, bagamba nti nno taata abazungu batuyisa bubi. Omukuba ogamba, eh, oyagala tuleetera buzibu. Kati kyebaagala obateekamu. Baganda bange, tewali kyetugenda kufiirwa, tewali kyemuluzinga. Nekino kakibagambe, kitukoze bulungi nnyo, kitukoze bulungi nnyo, era Mukama atwagala. Ku mulembe gwaffe guno, Museveni tusanze ng'ayengedde, ng'atandise n'okuvunda mu bitundu ebimu. Yes, kitukoze bulungi nnyo. Wuliriza, wuliriza, kitukoze bulungi nnyo ti ku mulundi guno Museveni tusanze ayengedde nga n'ebitundu ebimu bitandise okutota, ne Uganda agifuga naye agifugisa mukono gumu. Kaakati njagala obabuulira, njagala obabuulira, olw'emyaka gye ebintu bingi bigenda bimuyitako mu bwongo. Yagamba is protecting his gains, akuuma ebyo akuuma munyago. Protecting gains kitegeeza kuuma munyago. Ababbyeko ettaka lyammwe, kati ayagala dikuuma nga ku mu buyinza akozesa abasirikale abo abatono. Kambabulire ne ku basirikale, baganda bange nti bali ku ludda lw'abantu. Omugezigezi omu, mpuliriza, wulira, omugezi omu yatugamba, "There are no bad soldiers, there are only bad commanders. There are no bad police officers, there are bad commanders." Abo bakomanda bwebwe bwe mumanyi obufaanagana, n'akozesayo n'abatono abasirusiru muffe, n'addayo eyeddira olugave, n'addayo n'akozesa abo. Naye njagala obategeeza, bwe muliba mwekyaye amazima ga Katonda muggulu, mujja kwewuunya nga abasirikale babeegaseeko. Nkiddamu, kankiddemu mukiwulire bulungi, kankiddemu mukiwulire bulungi. Bwe munaasalawo okwenunula, temwekanganga nga abasirikale babeegasseeko. Kambabuulire, temugwanga mu maanyi. Tear gas gwe balina ne wano mu Luweero tebasobola mubakuba lunaku lulamba, aba yaweddewo dda. Era babakubayo eddakiika 30 ne musaasaana ne bagamba batidde. Naye bwe muyimirira, tear gas ajja kuggwawo. Ate n'obubadi mbalabye nga bakuba wano mwe mudda wali, bakuba wano mwe mudda wali. Ate n'abo abasirikale nabo bibabalagala, nabo bibaluma. Hey! N'olwensonga eyo, nze njagala kuba wano nga mmaze obakyajinga. Tunagenda okutuuka okulonda, mumanyi obutitizi bwa Museveni, bajja kuba basazeeko intaneti. Intaneti bagenda gisalako, basaleko mobile money, basaleko amasimu. Naye enyina essanyu okubajjukiza ti amagulu gammwe tegakolera ku intaneti. Nekino kankibagambe, tuyinza okutuuka mu kulonda nga nze beetoolodde ennyumba yange, kubanga badongo nnyo balowooza mbu Kyagulanyi alina kutuukawo, enjala nammwe n'eryoka ebaluma, nti Kyagulanyi omulina kulaba ku Kyagulanyi ne mulyoka mulaba nti temulina mirimu. Balowooza Kyagulanyi alina kumala kujja ne mulyoka mulaba nti batemula abantu bammwe. N'olwensonga eyo, mubasuubire okwetoloola ennyumba yange, mubasuubire okunkwata oba bansibidde Kalamoja, mubasuubire okunteeka mu kkomera lyonna, tubasuubira n'okuntemula. Naye baboyize, mbabuulira, buli omu ku mmwe Kyagulanyi, buli omu ku mmwe Kyagulanyi. Bino nkozesa omukisa guno okubibagamba kubanga muganda wange Jakana Nadduli yayagalanga nnyo okufuna omukisa obagamba ebigambo bino, naye bamutemula nga tabibagambye. Muhammad Kirumira teyabibagamba. Kasira eggwanga yabagamba dda nti 26 oli ne Bobi Wine, naye ne bamunyiga. Baboyize, nkyaliwo olw'ekisa kya Katonda, nkyaliwo. Tebasobola kututisatiisa. Temupewanga, temupewa. Kakati ngamaliriza, saagala kuvaagulu nga kino sikyabagambye. Brenda mpa ambuleera, Kirumira mpa ambuleera, Sekabira mpa ambuleera. Baganda bange, tugenda okulonda, tugenda okulonda. Mission eno yakujjako nakyemalira Museveni, naye tulina omukisa nti nga tetunajjako nakyemalira, ffe kennyini tusobola okwerondera omukulembeze nga waffe. Omulundi ogusookera ddala, Uganda egenda kulonda omukulembeze. Bannayuganda bafune omu ku bo nga mwana waabwe, ng'abagondera, ng'atya okubaswaza, ng'atya okubanyiiza, nga mulina gye musobola omuloopa, nga musobola okubaako gye mundoopa, nga musobola okundoopa ewa bishopu, musobola okugenda ewa jjajjange Kayira ne mundoopa, musobola okundoopa ewa Beene. Ate nange kennyini nswala obbanyiiza oba okuba muswaza. N'olwensonga eyo, omulundi ogusookera ddala Bannayuganda bagenda kulonda omukulembeze agenda obbawuliriza, agenda obbawa ekitiibwa. Naye nga tetunagoba Museveni, tugenda kusooka kwerondera pulezidenti. Naye tetulonda pulezidenti yekka, tugenda kulonda n'obukulembeze bwonna. N'olwensonga eyo, baganda bange, nyinza obutatuuka ku buli kyalo na ku buli muluka, nyinza obutatuuka buli wamu, naye abakyagulanyi abagenda okujja obbakiikirira bagenda kujja n'akabonero. Ng'akabonero ki? Akabonero ki? Akabonero ki? Bw'olaba umbrella, kola ki? Bw'olaba umbrella, kola ki? Bw'olaba umbrella, kola ki? Lwaki sikomaawo? Lwaki sikomaawo, baganda bange? Ate mumponye mmwe, nandibakubiddemu n'omuziki, naye nsanyusa obbalaba, nsanyusa okwogera nammwe. Banange, temutyanga, Byabakama tabatiisatiisa. Tugenda kuwangula, tetukusuubira, tulangirira gwe Byabakama, so totutiisatiisa. Kiri gy'oli okukola ekituufu. Lindako, lindako okuvuga emmotoka eyo. Kyamalayo ebigambo byange. Kambabulire, ffe twebereremu, mwebereremu. Kambabulire, muba musazeewo musobola okwenunula. Mwebale kumpuliriza, basebo ne banyabo. Mukama abampeera omukisa. Mugende mulonde, tosigala waka ku lunaku lw'okulonda. Bwomala okulonda, tovaawo. Tugenda kuwangula, ngula, tugenda kuwangula kuba Katonda n'ensi yange, Ssaabasajja Kabaka angalibaawo. Sabula njamuguliramu soda ninege. Z'obufumbo, olina omwami naye ng'akutawaanya, olina omukyala ng'akutawaanya, bajja ne bakwagalako ne bagenda. Gwe alina ebizibu mu byenfuna nga sente zikuyita mu ngalo, w'oteeka sente zifa bufi, b'owola tebazza. Gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja, gwe alumizibwa omutwe nga gugaanye okuwona, naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo, nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambululirako ebisiraani, ekikwa, ekifiiriza, omudibo, obutaganja, obutaweebwa. Nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna, nsiŋŋaanibwa Njeru ku lw'Ejjinja. Gwe anjagala kuba ku nnamba yange eyo, naawe ali ewala ennyo yita.